father abaye wakano omukazi ono nga si muntu we lwaki mu kusooka luli teyawawaluka gagenda namuzimbira oba namugulira poloti ebintu byonna biraga nti father ayina enkolagana ey'amaanyi ono mukyala we ekisinza okuttatana eggwanga lino kwe kufuna abafaaza oba abakulembeze b'amadiini oba abantu abakola buli kimu bwe bakikolera nga bakibogwe mu mawulire ga bukedde agaleero ogalaba wensoso okulaba faaza ng'akutta omukazi bw'ati sikirabangako yono faaza ng'akutta omukyala bw'ati faaza kika kyombi kakati njagala mbulire faaza oyo akwata omukyala bw'ati squeeze ddala wanno n'ogamba mbw ate yali mukozi we mukozi kyono wassa matimba Baba kati bine bintu. Waliwo onale baba abali mu kyalo. Balwasa. Waliwo onale bonga bali mu parliament. Okakazi. Nga mu kyalo yo mweba. Kubanga omukazi bali agisude nagiza ki? Waka. Nagize waka. Kitegeeza wano wakolera emirimu gy'osanga ne giri gyonna egy'okwetunda, osanga omukyala wagikolera. Tewali muyimbi wano mu Uganda omusajja nga adda akubako endonga awo mu Nnyeri. N'atuukawo wa mukyalo. Omukyala mulungi nnyo. Ne bakuleetera ebbaluwa olupapula nga luwanvu bwe ruti. Nga lulaga nti ebintu byonna by'ogenda okuwandiikako mateeka ga China okwata kuteerosa noleeta abasajja abakugu abakugu abo betugamba mbu bayivu bamatiya kasayijja ne baleeta ebiwandiiko era kati nkyebuuza abasajja bano basoma Luzungu oba basoma Lunyankole na birala baleka tebasobola kusoma ne bategeera kati sawa zino ekisebo babagenda kitwala munnayuganda asigazza ati ekikyeyi obwongo bwange babugamba nti namba lwaki obonkako okunda gamba ategeera ate oda mumpitanga mayimu asitaddewo tukolerewo obwongo bwange buŋŋamba nti Faruku oli tategeera lwaki okaga nti mumulage nti ategeera oluusi aba tategeera si buli muntu ndi kaseera aba ategeera pointi bwe badde buweti baga mumukutte bubi bawakya badde ategeeza tategeeza nti bategeera ng'abantu abula omulango bali bagenda okwogerako bayinza okuba nga bagutegeera bulungi ye pointi y'amawulire badde naye oli mukwatategeeza bukyendaatula wabula kyadde ategeeza nti tugenda waliwo ekibuga kisusa okutegeera nze waliwo ebitwale binsukka okutegeera ontwalita wano eminamanyi gye muleeta ne baga nzijja kukuteesaako kubanga saakukozeeko lisaaki ng'ono munnange ye obudde bw'okulakola lisaaki ndowooza agenda kula puroguramu yabulungi munsi n'omubwengula kati ekintu kyonna omuntu aba agenda takitegeera watu kitegeera yaba kubanga nze mawe mu byebufuzi mbaji musajja abimanyi n'ennamba emu abimanyi kaakati ate ono yaakaayana nnyo bukaayanya ebiseera ebisinga yaakaayana nnyo olwokuba nti gavumenti eriko tagyagala omanyi mu program yagenda kukomera bukomerezi si buli kimu kitera ku gavumenti program tulina okugyamu ekintu kye bagamba inomo kuba ebifaananyi n'abayimbi onoonyereza simanyi kusimanyi omwana buli kimu yakimanyi omuntu kujja kubeera ovaloodi gwabike waliwo ekintu kyokozesa obwongo kati omanya nti esaati enejja kineetagisa kukola lisaati manya ndi bwegisuula mu kyoto ino okwali kati ekyo kiyinza kikolako lisaati kati ye bwabanga buli kimu amala kola lisaati kitegeeza kalina kyafaaza ekyamagati Faruku njagala kwogera ebigambo bitono nnyo omanyi mu nsi eno tulina fitina ekigambo fitina n'obukyayi kintu kibi nnyo byawukana ate fitina ate waliwo fitina tewabula bukyayi abantu abasinga obungi bw'obaako ekintu ky'omanyi omulanga takimanyi alowooza ayagala kutwala embeera advantage y'okulowooza ffe Faruku tumala obudde bungi nze n'abantu abamu benkola nabo tumala obudde bungi nnyo nga tukola research mutegedde eyaki kino kimu kikolako lisaaki kakati amanyi Faruku nze bwe nzijja ku pano Faruku wuliriza nze bwe nzijja ku pano wano sijja kumala budde wabula nzijja kuwa bantu bigintu byenkozeeko research era kyekinfuula research annamba emu era nze simala budde ekintu kye sitakozeeko research saagala kyogera era bannaffe bano abamu bamala obudde bungi nga baagala okuwa information gye batakozeeko so nze sijja mu kamera kumala budde kuba ntwala obudde bungi enkola waliwo akanyomero ketugenda okubeera ketutandika bakayita yola kashi mukati yola kashi mukati mbabuuze ekibuuzo akitta emitwalo ebiri naye ba audience baba baagala basobola okujja ku seeti ekibuuza gye kitubuuza nga ngenda kibuuza
ekyo omusajja akola research agenda tulyako sente tugenda ekibuzo kyolenso kiraba era ono omusajja wa research sente zimuwe buwi zigenda zirinnya baziri atya gototegeera aba yakikozeeko research ono mukola research kati wozirya ngenda kwogerako 15 zangu yekwera nja zirya tugenda okukola sente zino ekibuzo wekigaana zikula ozimpeerawo wano zikuweerawo kyansi kati gwe ekibuzo kyansi oba kikolagana watamanyi kya gospel anti kiyinza okuba ekyensi kiyinza okuba kikwatagana ku polopate ye eyasozo olyoke n'akanyomera akanyomero sikainaako omuntu yennyini anti omusambi w'omupiira bamulagira omupiira nga ayambala mujozi so n'ensonga eyo ensonga lagigambye akabonero ako akanyomero kubataddewo sikainaako buzibu bwonna nabaketagisa n'abodiensi tekinabuzibuzo gasobola basobola okujja nabo ne babeera paati muyangire tugende mayi amanya nga bulijjo nze Mawa Haruna oluŋŋamya w'eggwanga era asinga wano okukyankanya puroguramu eno olw'okutegeera ku abamu baba tebategedde byeyogera balowooza nti namusanyo ku bantu bonna abatulaba abategeera mu puroguramu yaffe eno mwebale nnyo okutugoberera akajoozi kano kenyambadde ndowooza tekijja kwisaba okalabye kano akamafuta estate management mafuta estate management bazze okutaasa bannayuganda sebo otandise kwambala mafuta ani omuntu mafuta bw'okimanyi bulungi nti Ronaldo bw'afuna gundi nemwambaza ekola tv oba ekola Mercedes Benz tekiba kibi so kakati nange mafuta yanyambaza akajoozi kano era mulaba tujja kutegeera byakola babuuzaako ne mbakulisaayo mu wiiki nga bwe badde etambula ne mbagamba nti gyebaliko mwebale kubanga mutulaba mu mboozi mukati abatufolowinga mwenna muli bakabi kyemukola kirungi nyonze dankani mu mboozi mukati mpozi nja kutumirako bakyali bange Ruth ne Prosa bali Canada tumireko ne Olgetake tumireko ne mukyala Farida owa mafuta estate management agenda tuwe bali kutusa buweereza eri bannayuganda kujjako Faruku nawe nenkwebaza okubanga oli mu basajja nga bano abali wano nobanga obatuuza wamu ne muba muteesa emboozi no kyemukola kyakete kuli nomwangu asooka eri munoonyereza mu byensi n'ebyobwengula oyo tategeera ddako ono muganda wange ye ndowooza olumu ebulaabulamu ate noleeta nonoatandise okwambala engoye ezitali ngule ze bamuwa obuwi naye nga kyakola kyakabiri okinyanga bulijjo sakansobuganambeemu nga akajoozi kenyambadde banaite mukabuusa amaaso kano ka hamu oli azimba ekisaawe kyenna kivuga oyo emigaati nga mwali gijja batugalumu omusajja oli asaliddeko nnyo ku basuubuzi ku bizimbe kati wetwambala kajoozi nabukeera nalaba webale nnyo olaba yagenze kumenya maduuka kirabika leero byakunyonyola mujoozi wa David anyonyole naye koza bubi sinnamala mpozi bannange tumirako ku mukyala gwe bayita Joweria Shapiro ne Alafa Naluga mbatumiddeko nnyo Shapiro tumwagala nnyo Leo nakuza wakwanjula bintu nange nenkofira gibula si abasiramu ayi nenkofira y'abafumbi era nze nkiikiridde abafumbi ba Jaluna kulaki bokise Kabowa ate batereddeyo branch yenkofira Kabowa abantu be Kabowa bonna abaliranyeewo olaba omusajja yambadde enkofira n'ettaawo nga lyeru nga nekanekanye simulalu Ajaluna yatereddewo boxi Ekabowaawo mbabuuzaako nembeebaza emimu gye mukola n'okutwala obudde bwaffe okubanga nenjaana okubeebaza nti buli muntu yenna gyali eyo buli kyokola kyongeremu amaanyi bali mu agenda kujjako esente kumenya oteekeddwa okuba nga weefaako Faruku naawe nenkwebaza okuba nti negwaha kutya kati otayitamu naye kyokola kyamaanyi okubanga okula ku basajja bagalo bagamba nti oli ennanga emu ngebakebereddaga mu kusiri eririko kitegeeza omuntu weegugwa kuliko ekikyamu
naye kubanga ujja batuuza ne bagamba nti oliye Faruku ono mwana mutono yomubuze oba kiki entondo zimufukidde entondo ate oteekera okunonya ssente muganda kuba ekikwata kikedde ekikwata ky'obwavu kibi nnyo naye ze entondo njogera oyogedde bigambo byo otandise otunywako Faruku njakutumirako omusajja ono bamuyita Asaniiga ono muganda wa Jalo aliranda omusajja ono yagambye Faruku wabikulaga bw'atuula ali ewaka mu ddiiro ly'e London batera ku sikuliini enene gaggadde ne balabira okwo ye talabira ku ssimu ng'ono namba emu ategaatega ati so ekintu ekyanyongedde okulaga nti z'omubbaala kintu ekyanyongedde okundaga ebintu bye tukola by'amaanyi era abantu bangi babiraba so mukulu Asaniiga nkutumiddeko gendako mu nsi nimbi yenga manya Ali Faruku nga bulijjo nze nno nze muganda wange ndoza nze ne muganda wange Duncan ffe tunafuna ba sponsor naye oli ayina tekirina buzibu ava okulanga amafuta ngamba Duncan era ava okulanga amafuta ekirabika Duncan ali ku mafuta ali ku mafuta Duncan wandiddemu olukwe katonda wa niyo bannayuganda nga basibu nze nno Faruku nja kutumira abantu bonna abeewaayo obudde bwabwe ne bagula kaddata ndola programu eno njala kutumirako abantu b'ebbendo b'enderi e Masaka ebijambya gye bitukosezza ennyo Mukama nsaba ayongera obbagumya abawe omutima omugumu ekyokubiri njala tumirako omukyala bamuyita Namubiru Miriam ali awo David abantu bonna njogera okutumira ab'Enansana ab'Emakindye bonna bala programu eno mwebale nnyo okubeerako mwongere okulaba programu eno mbozi ya Faza mwagirabye Faza w'e London bamuyita bakulu mpaji alina omukyala we bamuyita Nakayiza kitege mukyala we Faza agamba nti oli yali maid we yali mukozi we yali muki ate ebintu bya Faza byanebye tegere Father asibuka mu Bungereza ali Bungereza kakati nalabye omukyalo oyo Father nga amawulire nga gagamba Father yawa ssente omukyalo ono agule poloti era amawulire nga gagamba Father yagamba yasindika miliyoni 4.6 yes omukyala yagamba alisindika miliyoni 9 naye nga sinagenda mu bino byonna ekinyuzi kiri wano ku nnyumba Father agamba yawa omukyalo ono azimbe ennyumba era agule poloti era Father agamba omukyalo ono abadde mukozi we maid omukyala yeeravayo n'agamba ono Father muntu wange otegedde twe tulina enkolagana ey'ekyama esinga ku ya bulijjo abantu gye bakola gye bamanyi so ensonga yange nentono nnyo ku kintu kya Father ono bw'obanga oli muntu wa Katonda nga bwe tugamba nti abafather munne tebawasa tebeerigomba ate ng'omukyala agamba Father abadde muntu abadde basinkana bifo nga Brovadi e Masaka ebifo zirogi ziwa Nabugabo njagala kwogera nnyo ku Brovadi kubanga Nabugabo omuntu ayinza obuteerigogerayo ku Brovadi hotel yajja ti Brovadi e Masaka tegeeza badde n'enkolagana ey'omunda naye omukyala agamba omusajja ono simuzaalanga mwana naye ogundi LC chairman agamba nti omukyala ono ye gwamanyi ng'omuki ng'omutuuze ku kitundu so Father yavudde yewaka n'omukyalo ono naye nze Father ono mugamba abantu bonna kino kigenda okuyiga eri abantu bonna abasibuka ebweru w'eggwanga nga bagenze ne bakola akasente kaabwe nga bakowereza abantu abali eno mu mawanga gye bavudde okubayambako okukola ebintu bannaye kiki ekikulesaawo abooluganda lwo n'otandika okukombooza abantu Father ye agamba omukazi anamwewakana naye essaawa zino bwe yagenze mu kooti ate omusango yaguwadde muganda we Walukagga yaba agenda alupa omusango muki mu kooti ffe twebuuza Father aba yeewakana omukazi ono nga si muntu we lwaki mu kusooka luli teyawa Walukagga genda n'amuzimbira oba n'amugulira poloti ebintu byonna biraga nti Father ayina enkolagana ey'amaanyi ono mukyala we so alabika amaze n'azuula nti omukyala ono alina ebintu byakola kuba ebifaananyi byadde biraga nti omukyala ono alabika mukyakaze bano baganda baffe balwasa bapepeya nabo n'abalala bafaanagana ngaabo otegedde so kitegeeza omukyala ono mukyakaze kati Father bwe yamaze okutegeera omukyala ono byakola emabega oba behind the scene nakakasa nti omuntu ono si mutuufu so nayagala amuggyeko ebintu bye naye agenze okubijjako ate nga gwayagala okubijjako ebintu ate ye mulabufu nnyo anti bannaddiini bwana Faruku ng'oggyeko ekikoba nti bannaddiini manye nabo bantu ngafu kakati
kyesijja kulumiriza nnyo baagalana oba tebaagalana wayinza okuba nga faaza oyinza okulaga muno kati ninnyo nti faaza ono yayagadde okugjayo ebintu wadde ngaasindika akasente omukyalo naamugulira ebintu kati ayinza okuba nga yatuse cyane neyeekengeramu nze nga ku ndowooza yange nayagala gyeyo ebintu omukyala alaba agala kusigala mu bbanga kati ng'omukyala ekitegeeza okumusigaza nga akyavuga ebintu byo kwaba kyalina enkolagana mugamba ntibadde baagala naye ayinza okuba nga sikiiraako nyo bafune bayinza okuba nga tibaagalana ekyokubiri ayinza okuga nti munnaddiini ono ensobi gye yakola ebyemu naye ndowooza terituleeti nnyo kwe kuddira omukyala gwatalinaku yadde akwate konna n'amwesiga naba nga amusindikira omuddi gw'ensi omukyala ng'agamba ono bba wange anti omukyala ye agamba ate yeyo munnaddiini agamba si mukyala we kakati wakati awo omuntu amanya ekituufu mutonzi waabwe ffenna tuli ku byambu ebyokwagalana amanye ekituufu ye katonda yekka naye bino ebisigadde byebya ssente si omukyala badde azirisiivinga kati obuzibu we buli kati omutalo lwabyanfuna luba lusewo essaawa yange olwonakuleta biri byakwagalana simanyi nze ndi oli bba wange ndi mukyala we kati essaawa yo kyali mu ddiiro omutalo lwabyanfuna nze kyendowooza naye nze nandowooza nti nga wani nti munnaddiini adde asooka n'ava mu bintu bino n'ava mu mawulire kubanga munnaddiini eddiini gyalimu gyenzikiririzaamu kiweebuula bannaddiini abalala kiweebuula abagoberezi bennyininyini abamugoberera nga balandika okumenyeka ebintu nabagamba nti omusumba waffe ebintu bye nga bigenda anti kakati ebintu nga bigekyerandiragiriza okutegeera nti yategera okusobola okuyita omukyalo ono bayi munyini okwesula n'akoma bwenu basooka ne bakituula mu nsonga ezo ne bakka nti ebintu bino mbadde mbyagala bikyuke bidde mu mannya gange naye kati ke batuuse awo singa munnaddiini ono anaabanga yali yeebase ku mukyalo ono ebintu ayinza omukazi yagambye ebifaananyi weebiri vidiyo weeziri nga beerigomba nakiwulidde ng'akyogera naye ndowooza okukakasa tumale kuneta vidiyo ng'azireke naye kyenyinza okugamba omukyalo oyo ti munnaddiini ono bambi naye munsonga gubanga wadde okikakasa nti mwali mwagalana nga ne vidiyo ezo ziina tusaa tuzireeta zireke namba emu omukyala agamba mukumiitinga faaza yamugamba nti bamugoba mu seminari okitegeera faaza kati ye amumiitinga nga atali muki era yakitegedde butegeezi nti ono bulijjo faaza kati faaza yasooka kulimba nti ki si faaza bakulu mpagi ye faaza omukyala yenna kayiza manya gonna gawo baana bananakala naye ekisinga obubi ekisinza okuttatana eggwanga lino kwe kufuna abafaaza oba abakulembeze b'amadiini oba abantu abakola buli kimu bwe bakikolera nga bakibogwe amasakalamentu mu bakatuliki gali musanvu ku masakalamentu ago erimu ku go waliwo lye bayita olodiini era no lyesakalamentu abalisoma mumubeera abasisita omubeera abafaaza omubeera abapaapa n'abalala bagwa mu koweri baba basazeewo okuweereza katonda mu bakatuliki gyendijjo ng'era basazeewo ebyensi okuyeesonyiwa okubyeresa abantu abo nno babeera balamu naye baba basaddaasa okuleesa ebintu ebyo ne bagamba nti babivuddeko naye okuddira olwaleero faaza kambuuza ekibuuzo faaza oyo ne mubwa faaza bwe mu bantu bonna be yalondawo okulaba abalina omugulira ebintu by'okubeerawo ye mukyala nakayiza akole mu bbaala yali mukozi we kakati talina bbaala ayina ebbaala nakayiza ye ayina ebbaala era bamiitinga eyo meeting point nakayiza akola mu bbaala era okusisinkana ne nakayiza basinkana mu bbaala ndowooza kusisinkana bakulu basisinkana ku meeting point eyo ebbaala kakati faaza ng'onoonya kukolera ebintu bye ogenda ku bbaala faaza oyo yenna mu bantu bonna abaliwo mu bakatuliki waliwo babwana mukulu baani ayina kuwa nakayiza ow'omu bbaala okumugulira enju otyo kitegeeza waliwo akakodyo akalala akaliwa faaza aleme twekalizaamu ebintu by'ekisiru kati ebyatuuse okuwaba nga yaggyeyo muganda we walukagga naye mu bintu ate luli teyaliwo kitegeeza omukwano gwabikka faaza n'akola amawano oba ebikolobero ebitakkirizibwa kyova olaba yakola emisango ng'eno omulundi gumu yalimba olekanga okwayiriza n'okulimba tteeka ly'abakatuliki okiwulira etteeka lyennyini erya olodiini n'alimenya n'ayenda era yemeya tteeka ddala toyendanga ku mukyala w'abandi
yasigula musigule naye yamenya tteeka ddala kakati nomenya amateeka ngaana mu mateeka 10 ng'omenyeemu amateeka ameka 4 kakati faazi oyo njagala ombuulire olwaleero faazi oyo ayimirira atya katuuti n'agamba mbu ate oli takyalina kyatugamba olw'ensonga yayenda ekyo kyekisooka okuyenda kwe nokumuziba n'amaaso n'awaayo ebintu kati ayayana lwa bintu kubanga waliwo abantu bangi ababeera mu bigo mu makereziya abasobola okukolera faazi ebintu omuyambako okugula poloti eyo omuzimbira nga abantu abatasobola nakwefuula newasindikira faaza munne newasindikira omusisitangulira wano baali badde basobola obigwa nebituuka nawooluganda mulimba nnyo ekitagambika era nze senga anti nze lwayo nsosa okulaba faaza mu mawulire ga bukedde agaleero ogalaba wensosa okulaba faaza ng'akutta omukazi bw'ati sikirabangako ng'akutta omukyala bw'ati kakati njagala mbuulire faaza oyo akwata omukyala bw'ati squeeze ddala wanno n'ogamba mbu ate yali mukozi we mukozi kyono wasematimba ono faaza era nze banaye ŋŋenda kusaba bekikwatako lubaga n'abalala abagwa mu kkowe wenda mulonda abafaaza kati ate muteekewo n'akasengejja ak'amaanyi mulonde ku bantu abali yali yagoberwa mu musimi ayagobwangako akyali faaza era bakakasiza nti ki kangende faaza alina ekyana ate agamba kyono yali mukozi we naye enkutte gyamukwatamu ekizibu kyetufunye oba kyenfunye kya muganda wange oli owansa ankoze bubi nnyo kunyama kubanga mbadde mmanyi kirisaaki ya faaza ate kubanga yamaze dde okumanya engeri egyali mukozi wa risaaki tifaaza ddala faaza kubanga abantu asookera enja waliwo nomuvukawo buloka naye fe twamukazaako lyaki lya faaza kakati faaza oyo abadde bweru ng'alina ekkanisa alina egundi gyaweerezamu ekyaki wakyabuuza nti eri ebungereza gyali wewali kyaki wewali kyaki gyabeeramu bw'aba ng'abeera n'abazungu alina kyaki ng'era ddala faaza kubanga waliwo abeeyita bafaaza wawali abantu abeeyita faaza ddala nga siki nga si faaza naye nakyetuuma kubanga nga bwoyo omuntu asobola ndi nnamba emu naye nabanza nali mbuuza omusajja yaŋŋamba nti ne mu kyaki mulimu nnamba emu naŋŋamba buli kintu kirina nnamba emu akawunga ka muwogo kalina nnamba emu naŋŋamba agamazzi golaba agakulukuta mulimu nnamba emu kakati naŋŋamba nti kakati omusajja agandi nnamba emu mu kyakyu oba nnamba emu kakati bafa abantu bangi abafaanana bwe batyo oli nagamba ndi faaza naye ng'ebikolwa si byaki si bya faaza kakati nga tudda ku kyomuwala abakazi abasinga ddala mutuufu tebatera nnyo okwewaayiriza abakazi abo ne bwolaba oluusi baba ono omusajja gwe bataagala ono anyunyusa eggwanga nolaba bateeka oluusi mu bifo ebimu nti si bayaaye nnyo nti abakazi abo ebiseera ebisinga tebalimba tibayaaye nnyo omukazi talimba kati faaza ateeka okuba nga ye yatuusa ekiseera n'ayagala omukazi ono amute naye omukazi n'alowooza ebbanga lyonna lyakoleredde wabaddewo ng'aweereza ssente we baleeta yo omute butu agende bw'atyo n'agamba nange nina okukola ki okulemerako wabula ekinsanyuddemu kiri kimu nti bano ab'amafuta bano boolaba ebyo bazze okulwanyisa yes bazze kulwanyisa anti abantu ababeera ebweru baweereza abantu ssente zaabwe wuliriza baweereza ssente zaabwe tebaziweereza abantu ng'abo nebazikola ki ne bazinyaga ne beefuula kati awo nsonyiwa naye ndabye nga kagwamu kwe kukaleeta baba mujja bulowooza nnyo nti yalidde ne kwe kukaleeta nga ndaba kagwamu kubanga oli aweereza ssente wuliriza oli aleeta ssente n'aziwa ono ate ye ne yeefuula naga nti sibunze tompeeza anti poloti yamusindikira ssente zagula poloti ono n'ateekako nti bagiguze babiri kaakati ye yali ayagala akola atya yali ayagala ye aleme kubaako waagwa kubanga ye yenyini yakola omulimu gw'okunoonya ono mukozi we justice mukazi we ate bwa mukazi we zegande abakazi tebakola ki tebalimba ekirala walukagga ki yavudde watina walukagga oli muganda we walukagga oli omuganda atali ono muno kabanga kati waliwo agambye wano walukagga lwaki teyavaayo naye buli lwoba mu bizibu
osobola nga ndi mu bizibu naye nga tebamanyi bulijjo nti nkolagana naawe bagenda olaba nga ate ku poliisi ozze baga nti ono bulijjo muganda we ebintu ogenda olaba nga Dankani azze namba emu azze so ebyo ebintu byagamba nti lwaki gunti avaayo luli muntu abeera mu buzibu afuna akola ki Dankani beswaza kyekigenda maazi mukazi obaali kijja kutuuka okusaasira bonna bonna Faaza babadde akulembera nti bonna wadde abakulembera naye tabalabamu bwenkanya na bwerufu kyenva yakwata n'ava mu kyaki naye agenda mu bbaala akulagane n'ow'ebbaala kitegeera Faaza atyoboose nnyo kuba Faruku bwentunuulira ebintu bya Faaza engeri embigobereddemu nga bibadde bitambula Faaza ekimusumbuwa kiri ekintu eki yakwata muwebbaala kubona owebbaala ye muzannyo gwe bwenkulaga lisiti y'abantu waneno babadde nabo bangi nga balina mu buliri bibino waneno mbirabye wana abaana babisuddesuddeyo dda waneeno omukyalo omulaba yeyagala bweyagazi ono Patrico wano waliwo abasajja Patrico era omulabye Patrico mujuka wuyo atudde ne mu ntebe alannamye netuvaako ono lwasi kati ninyo mawa walaba ng'okkiira e Masaka ng'okkiira mu Nyendo ku safaali walaba akabaala akali wano ku safaali wennyini kabaala kali awo bayimbi wangi babeerawo naba kati bino ebintu walaba honorable abali mu mukyalo balwasa walaba honorable nga bali mu parliament nga mu mukyalo oyo mweba omanyi mu Nyendo ng'okkiira mu Nyendo bwoti ku safaali akabaala kali wano ono omukazi aba mulimu bangi nkugambye ng'okkiira mu Nyendo akabaala ne ba honorable ebifaananyi nga bijja kujjanga omwebali ojja kubalaba erikani eriko ndabako Patrico no CBS ndabako ono olwasa ndabako abantu bangi nnyo nnyo bonna mbalabako waneeno ng'abamu batudde na mu ntebe abamu ng'alina mukwala buli so nti Faaza kyeyingiramu kyeyataategeera naye ng'ayingira mu ngatto embi mu budde obubi naye kino kiba kyakulabirako kya Faruku nti ne bw'oba oli ku kyeyo ng'oli mukola ne bw'oba olina ssente zoyaga okuweereza sunsulamu abantu b'oziweereza okitegeera kuba kati Faaza saawa zino ekimusumbuwa munaye tuyinza omumunenya nti yakwatamu nga teyakola ki nga teyakwatamu naye ng'oli omunyumira bunyumizi okitegeera naye kisinzira muntu ki bwerufu ki bw'alina ku ssente z'ogenda okukola ki kumuweereza so Faaza buno obusente butono mu milioni 9 Faaza naye nyumba otunuulira amaka gano omukazi gatwalaga flat number andi no omukazi waggulu yayongerako okitegeera wansi omusajja akola ki yeyazimbawo naye munjogerenya ng'oli Faaza muganda wange waliwo ekintu kyoyinza okwerekereza Faruku olaba Faruku awo oli kuba tulina omuntu yali atuleetya wano akalango naye nga mufere n'ogamba nga bakuwa ssente nnyingi no bali bakuwa milioni 9 n'ogamba sijja kukwata mu milioni 9 kuddiisa abantu bange benkola ki bempeereza waliwo ebintu ebimu byewerekereza kati nga Faaza n'ogamba nti kino ekintu kijja kunkubyamu ebituli eri abantu abo bempeereza naye mumuloka nkyerekereze nkikole ki nkiveeko paka ssaawa zino omukazi ono taswala wadde ne mukazi wa bbaala aswala okitegeera kati Faaza ssaawa zino gw'oswala abantu balensa okukubamu ebituli olwa ssente ntono ssente tukola nkole Faruku wadde singa kale wazimbamu nnyumba naye gwe wandisisiza okaaba naye ka ssaawa zino erinnya oli mukwonooneka ate eri muntu akyakuwa kitiibwa kati andi gwogenda okusaako omukono mukugasi ng'akola mu bikolwa nga bino so Faaza okube essimu oba Walukwage yakulembedde mukube essimu mutereeze ebintu mukiveeko mubijje ne mawulire mukyalo ntamulinamu mwana kitegeeza asobola okgenda omukyala asobola okuva mu bintu by'omusajja kuba tewali kibagatta kiri awo tebafumbirika omukyalo ntajja kumala gagenda olw'ensonga zino wammanga poloti eyagulibwa eraga nti bannannyini baayo bali abantu babiri era kuliko omukyala n'omwami nga bannannyini poloti ekyokubiri Faaza ono era nziramu omunenyo bwe wawaayo ssente zo baggulire poloti tebakuweerezako kopi ya ndagaano ontegedde kuba nsuubira abantu bonna era Faruku bw'oba olina abantu bakolagana nabo aba ayagala obujulizi obukakasa nti ekintu kyagambye okola okikoze eki okikoze omukazi endagaano zaalaga eziriko ye ne Faaza nga bannannyini poloti eri omukazi yamuweerezako kopi eraga nti poloti yagulibwa abantu babiri kitegeeza bwe tuba kyetulaba nti poloti ba yagulibwa abantu babiri kitegeeza bano abantu baali abantu aba omwami Faaza n'omukyalo ono baali bakolagana Faaza takkirizibwa kukola ki mu mateeka g'abantu no anti kyenkugamba Faaza ajjewo embeera egamba nti omukyalo ono tamumanyi otegedde mu butonde abantu abasobola okugula poloti nga bantu babiri abamwami na mukyala kasobola ba sex ya male ne female ne bagamba nti balina ekintu kye baguze abamukyala
na mwami kizibu nnyo okusanga abooluganda nti Nakacwa ne Jimmy baguze poloti eyo otegedde wabula aba mwami na mukyala father ebintu byonna bigwamu nga bwe tubadde tugamba nti omukyalo oyo si mwangu kuwoneka Faruku ekisooka bw'omutundu ya byutaye n'ebirala bimuyimirira otegedde kati muganda waffe father yajja amaalo ge e Bulaaya n'agaleeta mu Nnyende Masaka ewaffe n'asanga Nakyalo ono abadde atambuza abasajja baserebu abasajja abalina ke beekoleddewo abalina mu kasente otegedde naye n'amugwamu era omukyalo ono bwe buzannyo bwe era father ono lwakuba nti omukyala alina kati ebintu byekwasa ontegedde already ploti eri mannya ga babiri kati father kino kitakyasobola kivaamu olw'ensonga omukyalo oyo yamubala era omukyalo ono byonna yabyetegekera nga Duncan bwabadde agamba nti ne bu vidiyo gye buli guno omuzannyo yagwetekera from day one ate ye taswala nga bw'omanyi bw'ogambye nti abakyala bebba tebakola ki tebaswala so father ajja kukomekereza either ng'akkiriza aluzinga ebintu bino ku lw'ekitiibwa kye oba agabane n'omukyalo ono oba kubanga ennyumba bagyongeddeyo waggulu oba bamuggyemu akasente akatonotono bamuddize omukyala ayinza n'okugamba nja kuddiza sente zaki ezagula poloti miliyoni 9 emali kubanga omukazi ebbala yagisitudde n'agizza ki n'agizza ewaka kitegeeza wano wakolera emirimu gy'osanga ne giri gyonna egy'okwetunda osanga omukyala wagikolera omumanyire omanye okumanya omuntu kyanjawulo naye mulaba omukyalo yabeera mu Nnyende awo tewali muyimbi wano mu Uganda omusajja ng'adde akubako endongo awo mu Nnyende natukawo wa mukyalo omukyala mulungi nnyo akola biki ebintu ayina akabaala awo mu Nnyendo kati otuuka mu Nnyendo ng'okkiira mu Nnyendo bwoti wali ebbaala eyo bagiyita Safari akaduuka ke katudde mu loogi zibe tusalamu ku Safari za muganda wa Sekyewa awo bonna bamukulu muzira boola abeegazanyagazanya dda buli muntu yena adde akuba endongo nga tutuukira awo oyo omukyala twakulaba n'olumwimbi atamumanyi akola miki emirimu emituufu kati akola biki yakola kawayini kaawo niye okumanyi nti abakyala ebiseera ebisinga kyajja n'ateekawo ka bizinesi akabotiiki ng'olaba enjo waffe naye nga woofiisi ye abantu alisiivingirawo abantu be kuba nze ennaku ezembadde wetubeedde mu kampeyini zembadde nga nzija nga nsula Masaka ng'osula bawuwe ekituufu ye omukazi mulungi naye ze sirivu yange omusoga akuba maadi maleeye nze yansukkako era nze muliisa basiringa kyamaanyi naye nzikiriza difiiti naye Faruku kyenyinza ogakiri ekintu kimu omukyala yenna ng'abadde agiringira nnyo kayingi abeera mugezi ekimala omukazi yenna lwakirakumaja nakola ka bizinesi n'agateekaawo nga kawayini naye nga ye just alina ebigendo abyo ebirala aba mugezi kakiteko kiri kyonfalukukyadde agamba nti omukyala kino ekintu abadde ekyetegekera olw'ensonga tono munnaddiini tamanyi bintu nabimataza ekifaananyi nga amukutte kakati naye kyokka ekifaananyi era kyansi omanyi sitaani tatambula yekka kati munnaddiini ebbanga ayinza okubanga ebintu byonna byakoleredde ebbanga bigenda kuwoneka essaawa ya leero naye ate akyalinayo kyansi emu yokka bintu bino okuva mu mawulire atuuza omukyalo anti obakkaanya kubanga obakkaanya kati omukazi nagakuliza miliyoni zo9 kuba omukazi oyo sente azinga nemotoka gyavuga ya sente zino mukuze wange yazimuwa yalingira ng'abali mu mukwano oba nga mukozi we kaakati ekintu ekyo biza okuba nga jazza sayidi bbiri nga zajja nga yamusindikira ng'omukozi oba nga yamugamba tugule ebintu ng'abaagalana naye woowulira mu njogera y'omukyala kiraga ye sente mu kurisiivinga sente baali bamutuma agenda kugula enjogera y'omukyala nolwokuba nti ye mugezi omukyala yaleese endagaano nga zigamba nti bagula abantu bameka kyokka ate omukyala era yagambye tibamusindikira miliyoni 9 mukitegedde bulungi kiraga tera ziyatompingako ati yatompingako oli yasindikanga sente kati poloti ebayani awo kati poloti y'abantu babiri ebaya nannyini sente oba onaaguze yali badde ya nannyini sente naye okusinziira mu ndagaano y'ababiri mu ndagaano kati y'abantu babiri kati ate bankuba kyemubawa amagezi anti bankuba kyeyo bonna ekintu kino infact omulango gwoleese faza yagulimu naye bangi abakirimu newala wetukudde wennyini nnyini
waliwo wetutudde waliwo omuwala waffe yagenda ku kyeri yasindikidde ate ye muganda we sente naye naazibye emiliyoni eziwanotutudde obulala mumanjuwa yasindikidde ye muganda we emiliyoni mmeka namugamba agenda agula ettaka sente naazibye kakati ekiteekeddwa okukolebwa kyekino omuntu okubeera seefuula okuba ekyeri banyinaffe gulawo akawunti yo ng'ogenda sente nze omuntu wenyinza okwesa ku sente naye kandooza maama wange nabo bajja anti nze maama wankola ekintu siira mutawaana anti manyi lwaki n'abanyanda nabo bajja anti fale ku maama kiriwo ekiti maama olunaku lwe yakera n'akwetikka emyezi 9 ne wazirya tekiina mutawaana enya ne bwazirya nze maama wange enya ne wazirya siina mutawaana kati nze essaawa ya leero nze mukyala wange nze ne wazirya siina mutawaana kuba ayina abaana naye omuntu nga tomuyinaamu baana omuntu nga temulina bizinesi eri ayo bagata gye mwatandikira omanyi foluka basiikana emyaka egi ne balowooza nti bafuse ba mukwano nnyo omuntu naakumutegeera naye nze ndowooza nti sente bwe zibeera ku akawunti yo faluuka obeera seefu neguno omulama nebino byategeeza wano muwiki etandika ogenda kulaba obutale olwo nja kukulaga nti owaayi baba bali mukwete lwatandise nalwo okulanda agenda swalira bwere nolwatandise okulanda olwawano agenda swala omusajja faluku uliriza omusajja gwe bayita kali muhiriki mugaga wa mukampala ayina omusajja tamulina akola eggwanga ezaliriwemba naye waba tasazeewo nti gula kali mukagula era yalambula era wamala okulambula bwakkiriza nti tugule olwo kalimu alyoka akola ki bwagaana takola ki kati kikyotegeeza kyengezaako okukulaga nti ebirowoozo by'omubbi ono oba omukazi bamuweereza ssente n'aziba tuleme biteeka ate olumu ku bantu bamu waliyo abantu ab'amazima era weebali abantu bulungi abantu baweereza ssente zaabwe ne babagulira ebintu byabwe era ne bibaawo mbalabyeko ate ndabye bangi nange wendi wano nawe oba wooli nze nina maama wange abeera London ayina sisita waffe naye mwana wa muganda we abadde amuweereza ssente amuzimbire ennyumba emasajja era yagizimba bulungi n'agimala naye ndabye abantu bangi abasobola okuweereza ebintu ebyo faluuku nawe olinza okuba olinaye yakuweerezaako faluuku genda ongulire wano oba okola kino bituukiriza naye okufuna omuntu ow'amazima guba mukisa okitegeera tekiri ku ŋŋanda ate abaŋŋanda bazira ne basukka kuba bazira kalina kyajja kunkola kati faaza tumuwa amagezi nze faaza amagezi genyinza omuwagaagala obukakafu obuliwo tetulina we tugambira nti oba omukyalo naye tamwagala okusinziira ku bikola by'omukyalo si ye mukyala gw'oyinza okwerako obujulizi nteyagala kuba yeyeetega bwetezi bantu wakwetega kakati wabanga yeeyo faluuku odidde omuntu akola mu bbaala adiiringira mu bayimbi akwatagana ne balwasa gwe weesigisiza ebintu byo gwe faaza omuntu oyo naba mubangufu kakati omukazi oyo batuuka ne bamuwa amagezi gonna agasembayo kubanga alina abantu abagezi abakola ki abasembayo nze mbadde ndowooza ekyo kyokka ekyomukyalo oyo kyali badde kyakuyiga eri abantu abalala omuntu gw'oweereza kikaaki okugulira ebintu ddala omuntu oyo kubanga nze manyi waliyo abantu kakati faaza kyabaakola nze amagezi gemuwa ekirungi alina bungereza ate afiiriddwako ebintu ebiwera naye waali n'akasente asobola okukakola gekaddawo bino abite aleme kwewebula nnyo faaza muwa amagezi faaza sajja era bannange nsaba abalaba pulogulaamu zino mumanye nti mujje mukone ebyokuyiga kuba twogedde faluuku pulogulaamu guno twogedde ebintu bingi nnyo ebikwatagana ne sikando zaki z'abantu naye ng'abantu abamu ndowooza babiraba kuba muno mubaamu okuyiga n'okunyumirwa tetugatta ebintu byonna kyoyigamu n'ogaa nti naye mawakano geyayogedde oba ddankani baani kantu ako nno kalungi kati nze ŋŋamba abafaaza bonna bonna n'abantu abali mu kitinga ddala omuka giraasi bakati kati ndabye wano muganda wange patuliko ali mu bbaala mwe bamuleredde nze ondaba wano waliwo abantu bobeerawo n'otunuulira kubanga abakazi abo abafaaza bye byamulumye bye bifaananyi oba abakazi kubanga ayinza okubanga naye yazudde
ng'abadde buli gyamanye ekintu kyakiriko yekka ate agenza olaba ng'ekintu kijjudde abantu buli omu akimanyi. So nze ndowooza buli muntu yenna ng'oyina ku ssente nayina oba bandiwasi oba bawusigalo bandibadde n'abalema naye ate omulema tasobola kukola oba bandibadde bazibe kubanga teri musajja asobola kulaba mukazi ng'okujjako nga mugumu nga nze nati zekubuulira tasobola okujja nga mugumu naye buli lwalaba omukazi yenna nga bajugulira olabye omuntu omanye entegeera kikulu mu bintu byonna era wano ekibazibyewo kyekikye nagambako kati basiiganye emputetiini nemputeheedi era abo bajja mujja balaba nnyo nga basinkana kubanga ne kupana olumu tuba nabo ne mujja balaba nga basinkana nti kati babuliddwawo omuntu agamba nti nze kaneekubemu mutima kankite ne bagenda mu mbeera eyo naye ng'ate faaza yasinga okuluuzinga kubanga faaza amanyiddwa ono omukazi bamundaze wano yaswalaswala dda buli omwamwegeramusonze nyategeeza abantu bonna abalina obusobozi abalina kumanya sente zammwe muleke okuweeguka olw'abakazi okubeegomba abakazi abe mwegomba basinga abakazi tebategeerera ddala jagala tugende ku kanyomero kaffe kwata kashi kuwa emitwalo 2 esimu tuziteeka mu mpale netubuuza ekibuuzo kwata cash mu mbozi mu kati kitegeera awangula ekibuuzo nga tumuwa emitwalo 2 oyinza okugamba nti ewange nebaka kusuuka ki kati ekyo kijja kunnemerera smartphone tuzijje mu ngalo tugende mu maaso ekibuuzo kali nno nze mbuuse ekibuuzo kiri ku smartphone teke esimu teke esimu mu mbale tugende tubuuza akabuuzo tugende nabeyo gye mu naye nga nabo wekitoka wangwire ku ssente wangulira nammwe mwe muli tozinga buzigi mikono nnyabo tugende tegamba tubakubuuza ekibuuzo tugende ndo ekibuga ekikulu ekya ensi gye bayita Australia ani gwendina ani gwensooka kakale owomuwengula abebweru bana abebweru tetwagala kuwa bantu ansa woba oyagala okibeeramu olina kujja kujja wano ekitegeera ekibuga ekikulu ekyensi gye bayita Australia bakiyita batya ng'ogamba nti capital city of Uganda bakiyita Australia sikimanyi buno ine kanzikire Melbourne City oba awo goba tomanyi Melbourne City nesi kimanyi bulungi Australia bijukira bulungi saba ko mpamo mukisa nze kimanyi gwe wamaze ogambe Australia Australia not Austria Austria Australia kati banange muganda wange emitwalo gigi omanyiza siremera nnyo mu nsonga tugenda kukola bwe tuti ekibuuzo sikituuse ati mbuulya tugenda mu maaso nkituuse ba sikituuse ati nze ngenda kukubulira nga banno baweddeyo kakati wemba situuse kyogenda okukola akatono kagenda kutuba omusajja omukulu nogeza togenda kufaza omusajja omukulu gambemu maze ekibuzo bano kimanyi nga tukuyitako ng'ogamba pasi nga tugende walala okyerabide okkiriza awa ekibuga ekikulu ekyensi gye bayita Australia abatulaba nno bali eyo bweru babirimu nno agamba uganda wa wayagadde kusigaza naye ng'ogyeko ndi Faluku yayagadde sponsor w'egundi eyo yampeereza ebibuuzo era ngamba nti wekisula nga sente zidabuli kati bwe tuba tukomawo kintu gy'okudda bajja buuza kirala sente zo zidabulinga oba mugamba kiteke kwetaano banakiteeka ku gumu tebajjajiwanga nze mbadde ekibuuzo ng'ekibuuzo abali ku pano kituyinze yaganye okujja ku pano ekitegeeza oweera ayina nayo so akujja wano ayina kujja wano
kubayinza okubanga yalabye edda ku ssimu kyovola tubagamba amasimu kati sente kitegeeza ziganye naye zigenda dabolinga next week tugenda ku mitwalo emeka tugenda kwena babuuze ekibuuzo kirala si kyekyo era wali saati kati kitubule bakiyita Conbera bagita Conbera so ddala Australia ekya Austria bakiyita Vienna so anti tobola mbadde manyi ogambye Austria kati tugenda kumulamu omusajja ogeza n'okalekamu ojja kukakasa sebo mukulu Lusozo si ono ali egundi ekireka naye yagambye ne audience ebeeremu si ono ali ekireka akati mukulu Lusozo omusajja tweyanze okubasaponsa puroguramu Conbera naye ebibuuzo byoleetanga bikakali Faruku yabironda mutubuuze ku bibuuzo ebyawono mu Uganda byonna tugenda kubuuza mu entertainment naye ne sente zirinyemu kuba omusajja mugagga sente zigenda linnya sente zirinyemu n'ekyokubiri talinayo tisaati ez'abamafuta ajabawo airport nawulidde nti China yatuwola miliyoni 7 mu naye endagaano tetegeerekeka bulungi kiri kitya seeka waliwo ebintu bye tuzze twogera nga tugamba bannayuganda ng'ensi yaffe bweri mu katuubagiro era eggwanga lino lyolaba abaana n'abazzukulu bajja kusasula ku mutemwa gw'amabanja agatubangibwa eggwanga lino naddala ensi gye bayita China yatwegazaanya era etuwoze sente nnyingi nnyo ezitagenda kusoboka kuddizibwayo kubanga ffe ekonomi eyongera ggwa naye nga abasajja batubanja buli wamu buli kasakita k'omanyi weebali batufaaniza sente enguudo biki mutegedde sente kakati kibi nnyo kubanga ebintu ebimu gavumenti byali badde ekwatanga ebiina mu mikono gyayo byali badde nga airport mutegedde nga yefacilitatinga yefandinga naye ensi ezo zanoonya zisobola otufugira ebintu bye tulinamu access ebisooka kati omuntu bw'obanga omugyeko ng'ekisaawe ky'ennyonyi ng'omubanja ekisaawe ky'ennyonyi kuba ye entry era yefulumya exit so China sente ziyatuwola nnyingi nnyo ate ekisinga otuluma Faruku sente zino bazituwola bannaffe tebazikozesa mirimu gikola ki bannaffe sente bazitwala ne bazibba Faruku gw'otambuddeko ekyomukisa omulungi njagala otule airport z'ensi endala okigeze n'eyaffe ne wetubeera just mu East Africa otegedde tuswala airport eyaffe eringa ndoza kinaabiro bwogeza ku airport endala so kyali badde kirungi sente zino nga bazitubanja naye nga zikoze emirimu gikikola ki gizikola naye airport yaffe eswaza nnyo so Abachina era ffe bajja tubanja nnyo wano abaana n'abazzukulu balibeerawo ne bagamba bakitaffe baali basajja baluvu ontegedde Faruku andi bwe tunenya mu bintu bino anti finance minister bano bakasaijo balaba sente zino ziraba oli bannaffe abali mu buyinza bano boolaba abaholdinga ministerial posts oba abaholdinga ebifo bya minisita nezo gundi sector zolaba tebalina buyinza baliwo bo nga bifaananyi ne sente ezeewolebwa zirina abantu ab'olubatu gye zigenda bo ne batoolako ezisaanidde empolampola zijje zikole ki zikole emirimu kubanga emabegako ekisaawe ekyo baagamba kirina emikono gy'abantu abamu gye kirimu era nga tekikyali mu mikono gya gavumenti nga gavumenti eggwanga wabula nga girina abantu abaspecifically be baholding ekisaawe ekyo be bakifunamu akasente ticketing biki okufuluma biki so abantu abo bakozesa ndowooza omukisa ogwo ne beewola ssente ezo ontegedde Faruku ne bazeewola China ne bajja ne bazikozesa akatono ne bakateeka eno mu airport bongera okusanyusa endala baziteeka mu bintu byabwe endagaano gye bakola eri esinziira ku mateeka g'e China agafuga China era bwe kuba kuwoza misango tulina girinnya ne tugenda wa China n'akawunti Uganda bagigamba edipositinga essente eximo ya China yagamba nti eteekeyo omusingo mu standing naye omusingo ogwo bwe yateeka mu standing tegulinaako access era tesobola kukola ki gujjayo China yasi yazima lugudo onozanyi era ekyabantu endagalo zitagala kakati
gavumenti ya mwami President Museveni ngabanga bakira kujani bewola sente bono za gavumenti yiyewe bangu pate bakira bewola sente nabo benyinyi ne basayininga abakulu bakaba bafa abali waggulu nga sente zigenda kujja wache mmanyi ndako ko basayininga teri mu China eri mu Luzungu era bagisomako bulungi nyonge bagamba ti sente zino okwo kuliko baziwera wa China terms and conditions ebadde Oluzungu ebyo byonna gye bigenda okukkira munnange ffe tunyigiriza era fe abantu bewansi munnansi munna anti Faruku munnansi gwosasulira bali kubanga essaawa yalero Faruku y'omukulembeze yayogedde n'agamba simanyi omwaka ogujja eggwanga agenda kumugulawo naye ate Tanzania yo teggulangawo era abantu olwo twakyogerako naye abaana b'abakulembeze abo abayinamu ku nsimbi bo kati bali eri nga basoma naye nga basomera ku ssente ate erizaffe ono kafi abadde nga minisita batambula era obule kubo ng'akuyitako buli obugombe ekiro naga nti ani otyo minisita adamba muti witi ate etyo yeddakanya emityana agenze bafuuka dda kakati nga ffe tuli munyuma batukuumidde essaawa ya leero kati eggwanga ekonomi eyagwa era kyovula tomukulembeze nti agenda kuggulawo eggwanga batandika okunyutamu ssente kabalinga ebbanja agenda kutakafiwa ate n'amasomero n'ebbaala kubanga toyinza kuta amasomero ng'abantu tebakola ateekeddwa okujjawo eggwanga eteekeddwa okubeera nga liri open idyo kuno mungu eryali wataddemu bakole kakati nokukulikita emusolo era nzooza gavumenti kikyagirime kiri ekintu eki enoonya Faruku bayinza bayinza wena mugabiza muwa omusolo babazikiro muwa omusolo buli kimu kyonna gavumenti ekyagalako ssente naye abafutuke twebuuze abasajja abo abasoma tubanga twabuuzaako twetaaga muntu nga yasoma twetaaga muntu mukozi omusajja mutuufu eyasoma n'okula mu ofiisi yo ne bakuleetera ebbaluwa olupapula nga luwanvu bwe ruti nga lulaga nti ebintu byonna byogenda okuwandiikako mateeka ga China okwata eggwanga lidda mu maaso lidda mabega nambemu ensi eno eragawa ddala Kasajja yakkiriza n'agamba mutuufu twakola ensobi nakuwala nnyo finance minister nakuwala nnyo nga Kasajja yakkiriza nti twakola ensobi naye Faruku ffe wano mu Uganda mu nsi yonna ffe abasinga oluguudo olw'ebbeeyi kyokka ate nga mu nguudo 30 ezisooka obulungi kagaba 5 teruliimu naye nga babbeeyi naye lwe lusinga ebbeeyi olwo oluguudo lwolaba olwo olukubye wasudire mu nsi yonna oluguudo olusinga ebbeeyi yesinga bbeeyi yesinga ebbeeyi mu nsi yonna naye mu nguudo 50 agasooka oluguudo ennungi ankuwa ekirala nti tukola oluguudo luno nga tweweze ssente obuwumbi obutagambika naye ne bakola oluguudo nga luli kota za ssente ezo obulala nga bazimbye bubi twazimba eddwaliro ng'omusajja atuwadde pulaani mukomerezi wa bitanda eri gye yava bulooka n'atuzimbisa eddwaliro obumbi 28 palamenti n'ebufulumya tewali wadde akasenga akamu omulwadde wasobola okugenda n'ettaka nga bali bawadde kakati wetuvudde ku ebyo tuzze ku kisaawe n'oleeta abasajja abakugu abakugu abo betugamba mbu bayivu bamatiya Kasajja ne baleeta ebiwandiiko era kati nkyebuuza abasajja bano basoma Luzungu oba basoma Lunyankole na birala baleka tebasobola kusoma ne bategeera kubanga endagaano embi bweto namulabye mu kakiiko nga yeetonda mu nsonyi nga wamala tozijjayo kakati bw'olaba minisita ng'oyo owa finance omusajja asobola okugamba nti mu nsonyi we naye ssente zino nezijjuliza eggwanga bwezi Faruku amasomero gagenda kuggulawo mu January oba mu mwaka ogujja naye gavumenti yeewola obuwumbi 5 mu 17 ezigenda okulabirira amasomero aga private okugayambako naki naye obuwumbi 305 z'abatunuulizi abagenda otunuulira ssente zino zigenda kukola zitya kitegeeza bali balinako 167 kakati abatunuulizi abo bagenda tunuulira ki ziragawa obwo bwe bubbi asasula
obubbi bwennyini zonna ffe tusasula kakati ŋŋenda kubulya Faluku gwe omwana wo omuzzukulu bonna balisasula ku bbanja lino waliwo ensi gye bayita Zambia China yagiwola nnyo nga weetuwola kuba banaye mbabulire tulina omukisa mubi okubanga abazungu tebakyatuwa buyambi kimala waakiri ate bokali ensi eyo bagiwola ennyo nga bwe batuwola olwaleero URA eya Zambia China yegisoloza ng'etwala ebitundu 4 ku buli 100 okumala emyaka 24 ekisabwe entandikwa bajja tukana ne mu revenue ku office za custom bwe batuddemu nga bwe balina okutwala kuba bo sente zaabwe bazibala okusinzira bwe zikola ate China tetuwangako sente mu mutima mulungi ng'abazungu zibadde babutuweeramu China etuwa kutunyigiriza kyenkana kwamba amawanga gano aga Africa kukafula supermarket zaabwe kangendeke waama ebintu by'abakasajja wabirabye ebintu by'abasajja nabirabye naye alina akantu keyayogeddeko n'agamba nti ye oba teyaliwo webakolera abandagaano ezo omanyi bwemba njogera ebiseera ebimu baako n'omuntu kyemmanya nti kyogedde nekyo kati kasajja n'embeera ya Uganda nga bweri tesinza kudda ku budde nemumalira kuba kuteesa nembalira ku baani kuba balina emikisa nembalira ku gavumenti etunyunyuse omusolo ebyo buli munnayuganda akimanyi nti bakoze eki ebintu babitunze buli kimu kyonna nga wekiraba mulago ebintu bingi mulago bagamba nti mulago dwaliro era lya muchina yalipangisa oluguudo express lwe twakola bagamba wali bagenda kuteekawo oba bakitandika era babeere nga balusolooza so kati sisobola nekitalya sisobola kubeera awo naye waliwo eyayitendalinga sisobola kuddaawo neneewuunya bannayuganda oba nenewuunya ebintu ebigudde mu Uganda okuggyako kiri kyemiza okwogerako ekyolikunti kyayogedde ekyensaba ekisaawe ekyo babe nga bakikola bulungi banze nagendayoko ekisaawe bakigaziya nalimba ene bwingi bakubira eno gye tukubira endonge noesogera byammwe bino ebyabavuuka ebyokubuzizekisaawe nga bakigaziya nga bakigaziya bulungi nnyo naye era wekyaggwa bagamba entebe bamukoze kati nze ŋŋamba nti tibwebabanga ddala abachina bewola sente bannayuganda lina kubeera n'ekintu kimu kusalawo bano abasajja abakumpanya abatunze zimulago abataddewo zitenda tubejjeeko tutya bwe tuba nga tubajjako mu biseera byakalulu bwe tulinda akalulu tukakole tulonde abantu abatuufu abanaatuyamba eggwanga lyaffe kwagati kankuuli mu jinja kyali kibuga nga kijjudde bayindi nga kijjudde bayindi naye abayindi bwe gavumenti ozamala okuvaako abayindi basitula ebyabwe ne bakola ki ne bagenda kikampala ne bamutulekera nga bamuzimbye okitegedde kandi ekyo nekinaabeera awo ne bakizimba tebajja kisitula kitwalawa okitegedde tebajja kisitula kitwalawa kijja sigala awo gavumenti ennungi ejja kujegamba nti mwakola n'abakyamu mwakola n'ababbi ekisaawe kyaffe kitoleki kisigale nga walaba ebyakabaka wano bulange baali bagyesibyemu bagibaddemu butikkiro wano nga bagigaanidde ng'esulamu magye n'ekiseera kyatuuka neddira ki neddira Buganda nga gavumenti ya Buganda so nze nsaba bannayuganda mwenna ebintu ebyo bimuwulira bireme kubavaako n'ebyo byasigale ku bwongo nti byaffe ekiseera bwe kituuka nti twagala kuzza byaffe ababitunda be bano mugoba ababitunda tusigaze abanaabeera Uganda etuuka nekka byamazzi amaziga Faluku Rwanda fere by'amasanyalaze yemu ku nsi zetu bwekiri omanyi unity y'amasanze waba bagigula sente ntini nnyo kuzaffe bagigula ebisatu ebyawo eyaffe eri ku lukutu eyaffe eri ku ate era kizibu osanga koze eki gabuddeko olya mu nsi ezitwetooloddeko tusinga amafuta ag'ebbeeyi kubanga twogera Faluku kugera mu 10 tegeera tulina abakulembeze abagamba mu tulumirirwa abantu tegeera ne gavumenti yaffe tetulumirirwa mukulu pulezidenti Museveni tumiddeko yatweyanzizza n'akakiiko konna koddukanya nako eggwanga lino kuba mwalijja mu bantu mulisibaza naye bannayuganda banyigiriziddwa Faluku ne batuuka n'ekiseera Uganda ne bagyetamu era tuuseeko mu kibuga ng'ebizimbe bikalusewo amaduuka abantu baagavuddemu
naye tebagavuddemu nti wakwagala mu mbeera ng'eno gye tulimu ey'okubanga ebyenfuna by'eggwanga bigudde kitegeera ate gwe ng'emisolo oyongera jambusi kitegeeza nti gwe mu nsi olina akabondo kokoyagala musigaze Uganda nga bannayuganda bazeeyo mu kyalo okulima ate n'okulima amataka ge mututte Faluku bw'ogenda ku kisaawe saawa zino ekisaawe kya Uganda olede balinga kye baatundedde kuba n'abakiina bennyini ovaana ng'osasudde buli kimu naye n'otuuka ate nga okuyitawo era olina okusasula esente naye nga wasasudde buli kimu wa clearance tulina mukwano gwaffe yajja wanagera mu kisaawe naye lwa sente za clearance n'akomawo kitegeera naye nga ebisigadde byonna biriki byawedde so bino byonna si bipya ku gavumenti ya President Museveni n'abamukulembera tugenda tuga ekiseera bagamba liri ekkubo liri oluguudo lwe mbadde mwogerako Entebbe Express nti bwogenda mawanga amala sente ezazimba Express zizimba enguudo eyafeemu ekitegeera butuufu otunulira ensi eno n'obugubuuza President Museveni bw'onoobolesa ensi eno tugenda kutandikira Faluku onoonya ssaawa zino buli kimu kyotandikirako nekikubula buli kimu ssaawa zino bekyaddeko omusolo ogw'amaanyi kati ssaawa zino ekiseera bagenda kitwala munnayuganda asigazza ati ekikyeyi kubanga bw'oŋŋamba nti ekiseera bagenda kitwala ennyanja yosimayo batukyagiyina ennyanja yagenda nalabye n'omusajja ataatidde yakanudde amaaso omuyindi omugwira owulira n'ogamba nti bannayuganda bave ku byennyanja mubitwale mu bitundu ewamu tufune omusolo bannayuganda basobola omusolo olwakuba nti abasajja betulinawo nti balumirira ggwanga lyabwe kitegeera kuba omusajja akasajja bwojja noga nti banaye twakola ensobi mutusonyiwe mu nsobi mwe mwafunamu naffe bannayuganda titwakola ki naffe tugenda okunyigirizibwa okuba nga sasula omusolo guno Faluku bano abasajja batukolera omusolo naddala kati kangulezenga ogamufuga batekubakwatako lwa nsonga nti amafuta abanywa gwa kaadi naye gwe Faluku kukwatako kitegeera bo bakola ebintu kyeyagalire kuba bo tebibafiiriza bafunamu naye munnayuganda asigala akaba amaziga naye President Museveni ne banno mwekube mutima mubuuze Uganda tugenda girekawa era abaana n'abaana kuba nawe baba bavudde ku buyinza tebagenda genda bonna lumu era abaana bagenda sigala mu Uganda yaffe tugenda babuuza bamuzeeyi wa mubintu byebalekawo mwe bali naye gye bali oyinza abamini we bali naye balinga abamini mwe bali naye bakuyitako notamanya nti abagenzi balinga abagweddalu batuuga naye ng'ebyo byonna byonna ye sitaani eyabayingira ebintu bye bajja bakola obasangawa abamini ati abamini omulala ali Arua yakola gundi y'abakazi ayigiriza abakazi olabe natete abatendeka abakazi omuwali naye omusanga yambadde lugabire nabo abasimanyi gye bali ensi yawunya naye nga kena alina minisita wali naye ensi yandisigadde n'omukulu omulungi erina abakulembeze abalungi naye ekizibu ekiriwo naffe bannayuganda bennyininyini tulinamu ebizibu bingi tukyamuukirira wano kakati Museveni ono atukyamuukiriza ebbanga ddene naye tugenze tumuzuula ate bwe tuteekawo ne tugamba nti bannamu omusajja tuteekawo embeera omusajja tumwemamuleko nga nnambeemu apeeri nga nti ate abo bazze kukola kino kwegamba bwe buzibu bwe tulina wano mu Uganda nzawama kyenazudde kirimu ekyo olwaleero mu Uganda era mwenna abatulaba n'abatuwuliriza n'abalonzi mwenna ababeerawo okulonda tuyina ekizibu ng'oyagala omuntu akyasinza okukyabwa eggwanga lino ku nsi kuno ali ogu anti bweddira eggwanga n'olipakira amabanja eggwanga n'otateeka ddwaliro ddagala malwaliro mu ggwanga mwennyini education n'ogitattana omuntu attattana ebyenjigiriza bassa eggwanga lyonna kati bwe munaazuula omuntu oyo mujja manya omuntu akyasinza okukyawa eggwanga lino omuntu asinga obutayagala Uganda abantu ate balowooza mbu yasinga n'okugyetaaga kumbe yasinga obutajagala mugende mumwezuulire omanyi njagala nnyo Faluku otunye abasajja bo nga boogera ku bigambo by'ensimbi n'engeri gye zitambulamu n'ebiwandiiko eby'ekivandula twafuna obuzibu emabegako emyaka egiyise gundi Swiss Bank yavayo n'erangira n'egamba nti bannayuganda banka za Swiss ezisingamu ssente za bannayuganda biliyoni ne biliyoni za ssente nga ziterekebwa mu bannayuganda era ne bagamba lwaki bannayuganda bagenda okwewola ssente
mu nseze wabweru nga bannayuganda waliwo abalina ssente zisobola okwewolebwa eggwanga nga mpitirivu nga ziri ezitudde ezimu ne bazikwata nozikwata ntegere Faruku. So ffe tulina endowooza egamba nti bannaffe bano balina akakodyo ke bali mu kuzannya olw'obukulembeze obunaatera okubava mu ngalo olwamanya nti Europe tebasobola kukolagana bulungi nayo ne basalawo batandika okukolagana Asia oba China basobole okutambuza okubba ssente kwabwe ne baana bavudde mu bukulembeze ne batandika okukola contract ez'ekiyaayi ez'ekibbi n'amawanga aga Asia nga banka zibayita Exim Bank egyowulira yatuwola obukadde obusukka 2 n'okusoba nga tukola 80% oluguudo olw'Entebbe Express sente ezatuwolebwa zava mu Exim Bank. So Europe olwokuba nti bo bayina ebintu ebakola nga tebagala kakati China yo eri business minded ontegedde efokasinga nnyo ku business kati bantu bannaffe olwokuba nti bamanyi obuyinza bunaatera obava mu ngalo banoonya omuwata gwe basobola okusigala nga bakyabba ssente mu ggwanga ne bana abavudde ku bukulembeze so bakolagana ebbanka n'amawanga ga Asia basobola okusigala bakyatubbako ssente wano nga bavudde mu bukulembeze era ebintu byonna byowulira ebibakola simanya twakola ensobi wano simanya bino byagira bwe biti contract zibakola zonna zolaba ez'ekiyaayi Faruku gwe wawunye ebbanga lyetumaze wano President Museveni yatuguze emyaka 3 tulina banka ya bwannannyini togamba tebalina ssente zisobola kukola ano banka ontegedde tetuyinawo banka yaki ya bwannannyini bakolagana n'amawanga amalala basobole okuleeta ebintu ebasibe bagambe nti bino ebintu si byaffe wabula Faruku wano mu Uganda omulimu ogusinga ogw'ebbeeyi bw'obuuza abantu buloka so government ekolagana ne babuloka kubuuza banka ya bwannannyini otegeeza tobuza abantu anti tetuyita banka ya bwannannyini wano mu Uganda tulinawo banka egamba nti eno ya gavumenti ontegedde banka zonna zabagwira kyentegeeza Bank of Uganda yaki Bank of Uganda si commercial bank twogera ku zibayita commercial banks ontegedde commercial banks ez'olya zi Stanbic zi Post Bank zi DFCU tewali banka ya munna-Uganda ontegedde zabakatuliki era esibuka Roma balonda nagikulira tulinawo banka ya wano ontegedde naye ebbanga abasajja tebakoledde wala emyaka 35 kankubuuza ekibiina we kitaberedde na kitebe anti kyenkugambye Faruku ya statement kyenkugambye nti pulaani zaabwe bwe tuba tunnyonnyola abantu kyetaaga olumu tubannyonnyola ebintu lwakubakale ayanza banga kyannyonnyola kyeki kyagamba ekyokungwengula ekyali kisaaki nga yakikoze naye bwe tudda mu bizinesi kyokuba nti bannayuganda baagaana bugaanyi kwenyigira mu bizinesi zaki za banking naye nga bannayuganda bwe tulira ku bizinesi abamu ze bakoze zisobola n'okubeera ng'akola ne banka okitegedde naye ekiri wano e Uganda nti bannayuganda ebintu ebigenda ennyo ewala obirimu byokusaamu obwongo simanyi okufuna 10 magoba tebabyagala baagala nnyo ebintu byebagamba nti miliyoni 2 zensasula bali ekizimbe nina amaduuka gange 7 tovola abakola zaki zakedi kakati waliwo omwami bamuyita yiga yakola banka omulala yali munna-Uganda okuba obwaye yali ategeera ebyenfuna bizinesi ya banka bwekola bamuyita ono omusajja yafa Kigumu yakola banka so banka zibeeramu naye bannayuganda tebenyigidde nnyo Uganda yekka akyakozeeko banka era banka eyo netambula bulungi yali Swaimani Kigumu nga expert okuva World Bank okujja okukola Greenland Bank naye Greenland Bank yaweereza bulungi abantu era abantu baali basima empeereza yaayo kakati gavumenti yawano neraba omuntu Kigundu akoze bank naye ng'etambula bulungi n'abantu bonna bagyenyumiriza teyinza kubeerawo era Swaimani Kigundu okulaga nti tasobola kubeerawo yagwa olwaleero gavumenti eyina banka zeetaddemu emikono nga Post Bank yalaba ng'etambula bulungi negijja ku posta negamba nti yena yegenda gikola ki era Post Bank twalibanga tabiri naye olwaleero kamala okubanyonnyola olwaleero twalina banka nga gavumenti erina ogiteekamu omukolo ng'erina kubeera yansi ya Uganda yonna nga UCB bagikwata ne bagitunda ne bagiguza ekizimbe omuntu omu ate nga UCB okukiguza omuntu omu nga bakimuguzizza obuwumbi 11
imagine naye ng'ate yakigula ye mu kigula kasha agamba yakigula obuwumbi ameka kati buloka ikayawula sente ezigula UCB wano ebintu byonna ebyali nga biri mu cooperative oba n'ebintu ebyali bikwatagana ne bannansi gavumenti bwe yajja byonna n'ebikola ki yaleeta ekintu kibayita privatization naye ebigendererwa byekyo tebyali byakusigaza bannansi nga bannanyini bizinesi byali byakuwa abantu bavudde eggwanga wabweru okufuna obuyinza naye nga kyenkugambye nti bakola ekintu kibayita obubulooka baleeta abantu ne baba staginga ne babanga n'ogamba nti jingiwu yennanyini kizimbe ekyo nga bola mu Kampala naye nga jingiwu talina wadde mutwalo gwa $1 kusobola kuzimba kizimbe ne bagamba kyobiyo kati njagala kuwa example twali tufunye banka endala eyafudde saagala gyogerako mu mbeera mbagita Crane Bank ontegedde Crane Bank Faruku oli munnamoli walaba Crane Bank engeri gye yagwamu n'engeri gye yagulamu n'essente gye zaakola ki n'abantu engeri gye baafiirwa ontegedde so ebigendero by'abannaffe kola magoba n'abantu bayita babulooka babe baleeta ne basimbawo ne babawa business so it's a long term kyekintu kyabwe kye bagezaako okukola nalabye program entertainment zonna ziri schedulinze kintu kino mukiraba muti David entertainment wagirabye suna yaleeta ebintu bino kyekigenda maaso anti ebiseera ebisinga ekiseera tekyagala kutambula kyokka kyeboowa kigenda n'omukisa bayita babiri kakati Faruku ebintu ebikolebwa wano mu ggwanga lwakuba nti ebintu bya gavumenti batuyogerako ebiseera ebisinga nze nga nze omu byakuyogerako ngambija kuba nti yaddulooni gavumenti ebigenda kukola byonna ekkakkanya abantu aba ekkakkanya omuyimbi ng'ayitibwa omuganda kyokka era ebyo byombiri ate era kugwa mu baganda emisolo Faruku egitikkibwa ku basuubuzi abo mu kikulu basinga bonna baganda ekyokubiri abayimbi bano boolaba gavumenti buli munange boolaba nti kezi yavuma simanyisiyona bujjo mubavuma bannamawulire omuvuma abayimbi n'ebiseerako kezi kyeyakola naye kakati gavumenti bulijjo enoonyereza okukwatamu ekintu kino ng'ekikwatira mu mateeka yakifunye yakimaze dda tubula nti puroguramu ezo UCC yagee kakati bo banga bavuma abantu tuzijjo tuzire ku ssaawa yabadde solution oba kugunjula bano ababikola singa yabadde yagala kutereeza yadde eyita bapulezenta oba babakama baabo ne batuula mu meeting ne bagamba naye Faruku ono ng'avuma nnyo abantu tukoze tutya ti Faruku olwe tusazeewo ffe nga bamukozesa tumugje ku mpewo oba ne bayita Faruku naye mwennyini ajja neyeewolerezaako n'agamba nange mbadde nsaapeeweeyo kyansi etya sigenda kuddamu kukuba abantu kubanga wano we yagijje kuyitega eri ku ssaawa ebeera kyebakyusizza wabula balinga ate ababagambe kati mudde muvumire eri ku ssaawa zammwe nnyo n'emuvuma twali mutawaana so omuntu atereeza bali batera kusoba ku ntebe bagenti puroguramu zino zivuma nnyo abantu naye bwe ziba nga zivuma abayimbi tukoze tutya okulaba nga zisigalo ng'abantu bakyaziraba nga n'abayimbi tezibakosa nga n'abali bakola kibakosebwa kati saawa Faruku ye kiyakoze gavumenti yedifendinze nejjo puroguramu zino olwensonga nti kati obudde gye bazitutte abantu abeebase kino kyonna kikolebwa kukakkanya muyimbi kino kijjawo okuvuma bw'oba ogamba nti puroguramu ebadde evuma ate n'otagiwabula wabula n'ogamba kisembezeyo ku mukaaga anti kyekugambire kati babadde gaheedi ey'okuvuma abayimbi ku ssaawa nnya paka obudde gye bukeerera wali okumaliriza tugende kakati Faruku olaba kino kye baakoze anti wandikola ekintu okulumya gundi n'onyuzika ng'oyambye muyambi nsobola okuwa example programu edde ekyasinze okuba ey'amaanyi ekiro yalinga ku radio eya Lujja ne Dictator Mark era yaleeta nnyo abayimbi bagiyitanga batya Dictator Mark ne Lujja Night Radio abaliko understand kakati President Museveni alina ekizibu kimu n'abantu balonda olumu baba baagala bamulage nti bakola nnyo era ministry eyo ekulibwa minisita bamuyita bali omunsi kyemanyi yali minister of eyagunde ey'amawulire n'ebirala kakati bayagala balage nti bakola nnyo baagala okukakkanya omuyimbi ne munnamawulire kubanga bano abantu batambula bombi Faruku omuyimbi ne munnamawulire kakati bino ebintu byonna bafulumizaako budget ne ssente nnyingi kubanga nalabye bagamba bayisa abantu abali mu media basoma babasomese sima biki ebyo
babifumirizaako ssente nnyingi nga baagala okuyisaawo ebintu naye ffe tubagamba nti omuyimbi atajja kwongera okuba ow'amaanyi olw'ensonga zino wammanga omuntu awuliriza music oba ayagala programu za music nezo saamona nawo kitundu ekira ajagiwulira otegedde era nsobola okuwaako example programu yasoose okubaawo eya BBS eya bagiyita Roundabout eyakolerwa saa 6 bw'ogenda n'okola research yemu programu ezasinze okubeerako abantu abangi so omuyimbi agenda kwongera okuba ow'amaanyi ate tasobola kwawula munnamawulire na muyimbi abantu bagenda kwongera okuleetebwa abapya bagenda kufuuka b'amaanyi kubanga zino programu Faruku ze zikola abayimbi n'abantu ab'ebitone era zigenda kwongera obbaleeta kubanga bwebanga Duncan yayagala kulya programu ya entertainment niweza saa 6 ng'ayagala kulira kamiliyoni ajja kufuula mu ddiiro lyagiwulirize so tubagamba kyemwakoze bannange tekiyina kyekyakosezza era abantu bagenda okwongera okubalaba tubatumiddeko nnyo era mulinde abantu bagenda boogerako mu mazima Seera ebimu ngena nenjogera nengamba banaye ekintu kino wadde kiyiseewo era nga mulangira Suna ye yawaabi nembaga naye kirimu akakodi emabega bakifuusiize nnyo ku sipiidi bamawa abaana babeera babbali ne bambakira olumu okiwulira naye nga ebiseera ebisinga obungi nti otunulako ewala okwetegereza ebintu bino engeri gyebikola ki olwaliyo pulezidenti bwayagala etteeka ery'obutayimirira muntu kyatembeya mu bantu omanyi wekigamba kigamba nti mazima omuntu nga si omwana wo n'omulaba ng'akuyitako olaba kisoboka bonna abaddamu eno ebbali nga bagamba tekisoboka taata oyo aba asaana yekola ki kuttibwa so nga waliwo hidden message asibire mu kkomera malayo emyaka esatu okiwulira kakati batandika okuteeka abantu ku bintu bwebityo naye wana abalaga kyangu kiri kungulu tabalaga kiri munda nti mu 26 abantu baligwera mu makomera 26 abantu baligwera mu makomera kabaga abantu bonna bataki abantu kati yabalaga kyakungulu kyatemera so kati mwekitu omulangira Suna nga wagerera omwagira Suna nga wabira case nakigamba abantu wano bagamba ekintu kyakosa naye nabagamba nti kyadusokisipiika nebagamba nti sebiriyo kati tugenda kukubulira olwaleero kitegeere obaddewo pulogulamu ya Roundabout waliwo simanye eyaki ku TV ezirina kugenda meka ezirina pulogulamu eza entertainment kakati TV ezo zonna ezabadde zirina pulogulamu ezo TV zonna ezabadde zirina pulogulamu ezo okiwulira bazikutte TV ezo pulogulamu eyo nti waliwo ebadde ku 7 ebadde ku 6 ebadde ku 5 ebadde ku 9 ebadde ku ssaawa ezidiriŋŋana mpaka ekiro naye nga zonna zitunda kimuki gavumenti eyekengedde omuyimbi nti asobola okubeera n'amaanyi agasobola okukwata ne mu ntebe yange baagala okukakkanya omuyimbi mu bukodyo bwonna batya kyengenda okugjako bamukakanya bwe bati kakati pulogulamu bazigambye nti zikole okuva ku ssaawa 4 ez'ekiro okudda waggulu oba ku 6 oba ku 9 kitegeeza abantu abaziraba abadde babigoberera abamu bajja kukwata basonde bikola ki biraba kakati zitandika okukendeeza ku ttutumu ly'omuyimbi omuyimbi bamwawula ne munnamawulire ekyo nakibagamba omuyimbi bwayawukana ne munnamawulire ku bombi awabeera waazikira nnyo atumaliriza ensonga ya UCC ze nina ekintu bwenkirowooza nga kirala manyi obutamanya bwerimbika abakulembeze bamanyi bava eno wansi naava wano naye nawa kansala naatuukanga nga tamanyi nayingira palamenti era nabeera nga tamanyi nagenda bwa pulezidenti naye ngaobutamanya yava nabwenowa yazaalibwa nabwe yava eno wansi nga butambula kati bannayuganda abasinga tutambulira mu butamanya netuva eno wansi netutuusa ne waggulu kyengezaako okwogera ki kakati olaba bano abasajja ba gavumenti wano twalinawo puroguramu eyona omuwala yagenda ebweru yali etandika ssaawa 4 naye emu ku puroguramu ezaalaba etegere nebagisusa ne bagiza kuki ku ttaani oyo omukazi yenyininyini yali akola oyo omukazi yali omunene nnyo atategereka yali akola puroguramu straka oyo naye yakolanga puroguramu ye nga yakiro ng'era bakola ki bagiraba ffe tulaba puroguramu zibalometa zitandika ssaawa 4 otegedde netukola ki netuziraba so nze bw'ova ino oŋŋamba nti ogenda kukakkanya muyimbi
noli naawe ne bakusiiga ekifaananyi ekyo naawe n'otandika okulowooza nga bo ove ku mulamwa oba oliko ekikyamu nze kyendowooza ti bannayuganda okubanga kukakkanya omuyimbi tosobola mukkakkanya banga ina so y'omuyimbi wemba njogerako nga ngimanyi wano waliwo omuyimbi bamuyita Adamu Lwana teyakola vidiyo yalimba latoka kwa balabala naye baalukuba buli wamu rediyo omuyimbi ekisinga omutunda wano fire lutaaya ate obanga amaze ebbanga nga takola yafa si bwe kiri naye nze nkugamba music we bamugula bw'ogenda ku katale lwakuba oyo akola research oyo anoonyereza research anoonyereza ya mukatanga n'akomaawo naye singa agendako mu supermarket ezo ennene n'alaba tepu ezo ezigula omutwalo bagula kati okukakkanya omuyimbi si kyangu kati ono bw'ava enimu omuluyimbi bamutulira nga agenda okugenda mu ntebe yaabwe eyo naye si nsonga sinagitwala nga nsonga kubanga ate omuntu asobola okuvaayo n'atwala entebe asobola okweyambisa bino bano byebakola ne bw'ataba muyimbi n'akikuba kubanga bw'oba ogenda okwa pulezidenti obaogerako kyonna oyina byolaga nogamba abayimbi babagala tebakyakuba bidongo newemba nga nze nvuddeyo mawa Haruna naye nga nina ensonga entuufu kati ekisaawe tubatera ku kisaawe kituufu ebyo byonna mwe byezingira omuntu byayiza ensonga zanyiigwanga terigenda kutunulira muyimbi nti omuyimbi bamugadde bayagadde mukakkanya atwala entabe zaabwe fe abamu si we tuli ku kintu kyeggwanga teggwanga bwe tuba tulitunulira tulitunulire wamu tugambe na bino bye baleeta biyamba ki bituyamba oba bitukosa we biba bitukosa tukkiriza tutya obutatukosa naye mwobeera noga nti bijja tukosa omuyimbi akakkane n'omuyimbi ajja kugwamu amaanyi gwe omuyimbi ku banyimba zo tebajja kujja mu motoka ya Dankani bajjemu CD. Manyi omuntu bw'akula n'atategeera bamulaga nti ategeera kati President Museveni akuze ate kibi akuze ne bakulu banne kati bonna badde beetaagayo omuntu omubangufu ate ow'emyaka emito nga Bobi Wine kyakola okubagugumula. Manyi abantu bw'obagugumula bayinza n'okugwa mu masepiki n'abagwa mu muliro ne bagwa mu muliro otegeera awo tewali kkubo naye najja n'afumita waali tewafuna ekkubo kati ye gavumenti ya President Museveni. Sawa zino President Museveni atudde mu ntebe bw'ati atula n'aga naye Bobi Wine wajja n'amugamba oyo muyimbi naye kituyinza okukola ku muyimbi tulina kukola bwe tuti ne bwe tuti ne tumukuba ekigo n'akwata omulidi gw'ensimbi ne bagenda China ne beewola ne bawa oli sente n'ateekayo meeting oba ekisiru kati bagenda butegeka Faluku ogenda bulabira bagenda bayita kuba n'ebiwandiiko nabirabyeko nga baagala meeting z'abaana abakola entertainment baagala basomesa naye agenda okusomesa nyini tamanyi kyagenda kusomesa yasaana okusomesa ye nyini ate wetagenda omukola ki naye bagenda kumaliriza meeting zigenda kubaza wiiki 2 bagenda kumaliriza meeting nga mugenzemu obuwumbi 17 naye nga mwabakedde ne mugendayo nti bawe basomesa mulya keeki na soda omufuna olumu n'obutamufuna naye nga ye President Museveni atudde mu ntebe bamulimba ABC ajja genda okulaba nga ne Fik Fameka ajja amugamba njagala bwa president nagamba naye ate benasiba yerabidde ekintu kimu nti omulembe gye bagulowoleza gwavaayo owulira pulogulamu ze bateeka ku ssaawa 6 ku Facebook esigala streaming live onfuna nze enkeera nyinza obutagiraba nebaka enkeera bwe nfuna obudde bwange obw'eddembe nenzira nenkola ki nze mbadde nteesa abantu abakulu abali mu gavumenti UCC n'abagikulembera mwandiise bantu bemba mubadde mwagala industry enekule ne mugigamba case ne Ssuuna ekiyinza okugatta omulimu gwammwe wa bizinensi yammwe kutuula wansi ne mutuula ne muteesa embeera ino mutambule muti ABC mujja kukola ekituufu abantu kyebakola kye beetaaga naye akulya UCC gwakenyi ntolaba TV bakuwula ebyagifuddeko entertainment ogitegeera tomanyi muyimbi bayinza n'okubuuza Fik Fameka nga tomumanyi okitegeera naye ng'oyagala ate otereeze ffe abagikola ki abagikolamu so gavumenti ya President Museveni nze ndabanga buli kintu kati omanyi bagamba system volongoto kasawa ze ndi muvolongoto edobwankanyi wabula nze kyemusaba kiri ekintu kimu nti omuntu bwakaddiwa tumubanja nnyo n'atuula wali ne banne babadde akola nabo ne tumuweerezaako n'ayawula ku njawulo ye naye abaana bamuweerezaako Uganda ejja kunyuma nnyo naye sawa zino sente ziri ku saidi emu ebyokukola biri ku saidi emu kati bino byogana kati wala music industry ye muganda wali kyatugamba oli n'atugamba music industry togenda kusangayo kane yuhamba okitegeera kayini rugaba okitegeera gundi onfuna
ba waliyo baana ba kintu bebagamba nti ate abo balina kuba masaka nga batema amatooke naye mubakkiriza ate mumaleeta mu kamera kitegeeza bagenda tusumbuwa kasaawo zino balwanyisa ffe basumbuwa naye nze kimanyi kiri ekintu kimu katonda w'omunaku teyeeba okitegeera ate era teri azibira mu kusa gwa muntu lugenda ku kyo olunaku olwo nga naffe uganda etunyumira nga omuntu alinamu ssente mu nsa